الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda malungi amajjuvu Allah tumusanga tumuwanjagira assokusaasira ebyengera n'emirembe eri nabbi waffe Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Namina omwoyo gwange nejjamma okwegendereza Allah era nsaba Allah atwewaza okugwa mu bid'a. Ennaku z'omwezi leero 11 omwezi ogwa Shawwal omwaka 1445 ku saidi ya Girigori, ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokuna omwaka 2024 olunaku lwa mukaaga. Twongera n'ebibuuzo byaffe 10 ne ansa zaabyo ebyo nga bikwatagana ku nzikiriza ya tawhid. Era nga twakalako ebibuuzo 36 twagala kulaba ekibuuzo ekya 37. Ekibuuzo ekya 37 kibuuza ma arkanul islami, empaji z'obusiraamu ze ziriwa? The pillars of Islam ze baagala. Jawabu, ansa yaffe shahadatu an la ilaha illa Allah, kwe kujulira n'omutima gwo n'oyatuza n'olulimi lwo. Empaji esooka, okujulira n'omutima gwo n'oyatuza olulimi lwo nti teri asinzibwa mu butuufu okujjako Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu, n'okukakasa nti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam muddu wa Allah era mubaka we. Taina right esinzibwa, taina haki eyokusinzibwa, iyo omulimu gwe gwali gwa kutusomesa anaino sinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa. Yempaji esooka. Empaji eyokubiri, wa iqamu salati, okuyimirizaawo essola n'osaala. Empaji eyokusatu, wa itaa'u zakati, okusasula omusolo gw'obusiraamu oguyitibwa zaka. Ng'ezzaka ziri bbiri, zakatul mal ne zakatul fitri. Ne zakatul mal yesinga okutunuulirwa ennyo. N'agamba wa sawmu Ramadan, n'okusiiba omwezi ogwa Ramadani gwe twakavaamu. Jjukira leero ennaku z'omwezi tugambe ziri 10, omwezi ogwa Shawwal kitegeeza Ramadani bukyanga ggwa twakamukubako ennaku 10 emabega kaawo. Then n'asembyayo wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, n'okulamaga ku nnyumba ya Allahu tabaraka wa ta'ala eri oyo alina obusobozi. Era nga nakyo tusigazaayo ebbanga ttono. Nam tusigazaayo gutabeere mwezi gumu, wona webera Shawwal tudda mu Dhul-Qa'da, tuva mu Dhul-Qa'da ne tudda mu Dhul-Hijja. Ashhurul al-hajj ashhurun ma'lumat, wale twasitandika dda okuzibala. So zempaji z'obusiraamu 5: shahadatu an la ilaha illa Allah, okukakasa nti teri alina sinzibwa mu butuufu okujjako Allah n'okyatuza n'olulimi lwo, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, era ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam muddu wa Allah era mubaka we. Yempaji esooka. Empaji eyokubiri kuyimirizaawo essola. Empaji eyokusatu kusasulwa zaka, okuwa zaka. Empaji eyokuna kusiiba omwezi ogwa Ramadan. Empaji eyokutaano okubeera nga olamaga ennyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala bw'obanga obusobozi obuyina. Waddalil, era nga obujulizi, qawluhu alayhi salatu wassalam, kyekigambo nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yagamba al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yagamba waddalil, obujulizi, qawluhu alayhi salatu wassalam, kyekigambo mbaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam kye yagamba al-islamu, ekiyitibwa obusiraamu, an tashhada an la ilaha illa Allah, kwe y'omuntu okujulira n'akakasa nti teri asinzibwa mu butuufu okujjako Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, era Muhammadi mubaka wa Allah, wa tuqima as-salata, era n'oyimirizaawo essala, wa tu'tiya az-zakata, n'osasula ezzaka, wa tasuma Ramadana,
nosiba mwezi gwa Ramadan, watahujja albayta, nolamaga ennyumba ya Allah, inistata'ta ilayhi sabila, ilayhi tebakitekam bobanga osobodde, bobanga ofunye obusobozi. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadith akwata 40 Nawawi ya mujimanyi ya Jibril bwe yajjeli Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mpanvu, naam, hadithi mpanvu, muhadithi eyokubiri, muhadithi amakumi anayi, hadithi eyokubiri. Jibril bwe yabuuza Nabi sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil islami, namunyonnyola ebyo. Ama namugamba akhbirni anil imani, namunyonnyola. Namugamba akhbirni anil ihsani, nakimunyonnyola. Namugamba akhbirni anis saa, namugamba kye yamugamba. Ama namugamba akhbirni an amaratiha. Nam kale ezo z'empagi z'obusiraamu ettaano biidhnillahi tabaraka wa taala. Tukoma ku kibuuzo ekya 38. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.